ategere kise bulungi. Vicky, Vicky nakuzinongo nebinebi wala byakolaje. Tewali byankola just in the ndimuntu mutegevu. Yete wali bwotyo. Jesse nsoma nasoma kate era nkyasoma. Yes, osomye na fe tusomye. Twajja wano mulundi gumu fena tusomye fena. Obwokitegeera. Kati si arachi ate ku last moment otweragirako. Akantu akatono bwe kajo kungeje tuze tweyambamu ate nakoneka kulemu. Jesse kuno ogenda kuyita kweraga oba bandoga oba ki naye kituufu I can't do what you want. Sisobola kikola. Kobola bakijja. Jesse run entalo zo nange nnina ezange. Kaliraba obwedda mmanyi engeri Vicky gye yagenze mu papa. Buli kyenjagala ngenda kitegeera bulungi. Neera nawo byebimu nekijuli kyamu. Nakibuuza nakyo kyaddamu kunsinikirako mmanyi. Ate nga oyagala Juda kugamba amazina mukwate mpola ayinza yo okugamba naye nze sisobola. Ate kati njulize sina nakyenyinza mubuuza agabisigaze oba agamanyi agamanyi. Nze ne Juli ne kirowoozeeko tomanyi oyinza okwekuba mu mutima n'ogamba mukwano gwange kaawukadde. Twava ku kyalo kimu ye. Naecho ngo chitadde bali tuliba mikwano. It's okay. Sina gana tuliba mikwano. Sikena chikola. Kale nera ndabimanya. Aha, katugowe no nyeze start your journey, you will come on its end. Nete chali wa dechunji kula wange chilinzi chinimba ate gwe no down bo sigenda okunya. Nechiralo ino tuza that chance of yours. Nemutula nemwogera nemwenyonyola n'omugamba ebikuluma n'agamba ebimuluma linda ku bokubanga oli sister utoyagala kuddamu.